Bebe Cool kyakoze Bobi Wine kibadde kikambwe ebyama bivuddeyo atuwadde ensonga lwaki tayagala era taliyagala Bobi Wine n'obulamu bwe bwonna. Kankuwe Katambi atunnyonnyodde ensonga ezaamukyayisa Bobi Wine. Nawe nsaba ogende mu comment section ng'omaze owuliriza ensonga za Bebe Cool otubuulire oba zirimu eggumba. Basically, okay. Kibuuzo kirungi nnyo ky'obuzizza era ekyo kibuuzo kakiddemu ensonga abantu abasinga mu Uganda gye babadde batamanyi ekyanjawula ne Bobi era apology gye namugamba alimala gikola publicly yava ku mukyala wange ng'anobye. Mukyala wa Bobi yanoba naddukira ewange waka Bobi n'amunoonya nga tamanyi gy'ali wawe yanoba nga yajjanga wange nga nze bwajja ngamba ono kakanya omuntu making sure addayo nga Bobi addayo. Zwera yali si munobinobi mufumbi mulonje era olunaku lwe yanoba gambula naye nange namanya nti ninakubira ani Bobi angena nkwata essimu nga nkubira ani Bobi namuganyamba omukazi akoze eki agenze ngamba kale ngenda kwogera naye ngenda kudde kati ndoza Bobi bwadde awaka Bobi amugambako nti wange eriwo ekiwatule gyawunye Zwena akoze eki agenze kati nze nsuubira ssimu ya Bobi kunkubira kuna nti njogedde ne Bobi Bobi yankubira essimu nendowooza nti babikozeeko nendreceiving essimu wendreceiving era gwe mwana kyali gwani akubira mukazi wange essimu yeri akutumya okwenda nali ku ssimu eyo nenjireka nayogera buli kimu nga bwe yali ayagala okukyogera n'okumpisaamu amaaso naye jjukira nti ku ssaawa eyo nga nze mbala mirundi emeka mukyala we gye yanoba nga ajjawa ewange nga muzzaayo oluusi bannayuganda mbeera mwagala nnyo okudiginga amazima gye muba mwagala okugajja kati leero nga bawadde naye nakyala omwana oyo era nze Bebe leero nkibagambye binena music ebyo nga nkukyaliraki ebyo amaloboozi gano agaggwawo enkya neggulu naye okusinziira ku bye nali nkoledde omulenzi oyo ku nsonga yey'amaka agange ne lwataali bikoze ne bwe bataali ku byessimu yali talina kujja kwogera nange mu kutu kumbuuza nti lwaki nkubira ani mukyalo ate nga ye yaŋŋambanga nti agenze nze ngeno ŋŋamba zona sisiitira omuntu akole ki addeyo abantu babi buterevu embeera y'obwetyo bweri side zeeyo yonno ye mukulu big size Bebe Cool kansubire mu bigambo bye osobodde okubeera nga ate omwewulirirako ekyamazima ekyo ekibuuzo abantu bangi bazenga bakibuuza nti embiranye y'abano evaawa kijja kitya okubanga Bebe Cool tayagalira ddala Bobi Wine si wali nga bakyali mu bintu bya music ne wano nga Bobi Wine ajoyininze politics ekyamazima akasajja tekamwagala Bebe Cool tayagala Bobi Wine nga bw'okiwulira era ebiseera ebisinga ateruvaayo n'abeera nga amujjonkera mu vidiyo ze mubeera mulaba wano ku social media era ng'abantu badde beebuuza lwaki ekintu kino kiri bwe kiti entalo z'abano nga zo zandibanga si zaakuggwa kati omukulu Bebe Cool yabadde ku interview emu era olunaku olw'eggulo n'abeera nga ayanja ensonga etamwagaza Bobi Wine mu bufunze ye agamba nti yabeererawo nnyo Bobi Wine mu biseera nga mukyala we anobye naye ate ye mukyala we lwe yanoba Bobi Wine yamukubira bukubizi essimu n'amuvuma okufa obufi era okuva ku olwo Bebe Cool n'avaayo n'ategeeza nti Bobi Wine bw'atakola public apology tali musonyiwa
wadde yadde n'akatono. Naye gwe okusinziira ku bw'owulidde Bebe Cool, ddala waliwo ensobi ey'amaanyi Bobi Wine gye yakola eyeesaanye okubeera nga emuleetera okwetonda? Genda mu comment section obeere ng'otuteeramu endowooza yo okusinziira engeri gy'owuliddemu ensonga Bebe Cool gy'atuwadde eyamuleetera okubeera nga akyawa Bobi Wine. Ensonga eyo erimu eggumba era yandyetaaze okubeera ng'emukyayisa omuntu obwenkanidda okubeera nga n'essaawa eno tamwagalirako ddala. Genda mu comment section obeere nga otuwa endowooza yo. Okusinziira ku ba social media in-laws waliwo ensonga abagirabamu eggumba nga bagamba baali ba mikwano ng'oli amubeererawoko nga tugeze mukyala wano bye nga bebagezaako muwoyawooya n'addayo n'afumba nti kati lwaki yali amukola ekintu ekifaanaganako bwe kityo nga n'owuwaano byate n'addamu kumuvuma buvumi. Kwegamba nga balaga nti ekyamazima Bobi Wine mu kiseera ekyo yandibadde abeererawo Bebe Cool n'asobola naye okuzza mukyala we ewaka naye teyakikola, nga balaga nti Bobi Wine ebiseera bye yali fake friend. Abamu tiimu eyo nayo weeri. Waliwo ne tiimu endala egamba nti ayo nsonga nnafu yali tesaanye kubeera nga ereetera Bebe Cool kuteeka bukyayo obwo bonna ku Bobi Wine ku kasonga akanafu bwe katyo. Kati gwe ng'omulabi naawe nsaba ogende mu comment section obeere nga otuteerawo endowooza yo okusinziira ensonga nga bw'oziwulidde. Mazima ddala ensonga eyo erimu eggumba. Tuwe endowooza yo mu comment section. Ensonga eyo gwe bw'obeera gwe esobola okukyayisa omuntu n'otuuka n'okubeera nga omujjonkera emyaka emiyitirivu nga gwe buli wogenda ku TV obeera ojjonkera mujjonkere. Tuwe endowooza yo mu comment section. Team Bebe Cool mu commentinge, Team Bobi Wine nammwe mu commentinge, muteekewo endowooza zammwe wansi awo mu comment section. Kale no okusinziira ku ba social media in-laws naddala tiimu Bobi Wine bategeezezza nti Bebe Cool yakozesaamu ku kamanyiiro, kubanga bw'owuliriza statements Bebe Cool ezo zaakoze owulira nti Yeng agamba nti Bobi Wine bwe yafunangamu obutakkaanya ne mukyala we n'anoba, Bobi Wine yakubiranga Bebe Cool, then Bebe Cool n'ayogera ne mukyala we Zuwena ne basobola okuwooyawooya omukyala asobole okukomawo ewaka. N'ate ye Bebe Cool atugambye nti ye bwe yafunamu obutakkaanya ne mukyala we n'anoba, Bebe Cool yakuba simu straight mpaka wa Babi. Abamu ne bakirabamu ng'akamanyiro nti tosobola ate kkubira mukyala wo oli direct ng'omunyumiza kuzza mukazi wo, ate nga gwe we yali ajja okufuna obuyambi ewuwo yajja wuwo gwe n'olyoka omuconnectinga kuki ku mukyala wo. Ekitegeeza nti Bebe Cool naye yandikozesezza emitendera emituufu. Yandikubidde Bobi, then Bobi n'anyigawo Babi ne basobola okubeera nga bazza Zuwena. Abo nno be ba social media in-laws naddala ba team Bobi Wine omusango bagusaze dda nti omukulu yakolamu bubi okubeera nga ate akubira mukyala woli direct mu kifo ky'okubeera nga akubira Bobi yennyini kabwejumbira ye n'abeera nga amuconnectinga ku Babi ne basobola okuzza omukyala. Embeera yo bwetyo bwekyali side zeeyo, naye nga nkusaba genda mu comment section obeere nga otuteerawo endowooza yo okusinziira ku bigambo by'owulidde ebivudde mu mwami Big Size. Ddala osuubira nti waliwo ensonga ey'amaanyi, ensonga eyo erimu eggumba gy'atuwadde. Tuwe endowooza yo buterevu wansi awo mu comment section. Ku mukutu Jika Media kwobadde kusaba subscribing atannaba, naawe atannalikinga video genda maaso bw'otyo obeere nga ate ogimpeera like. Mu comment section mw'obeera oyitira obeere nga onteramu endowooza yo buterevu. Munzikirize mberekereze akuume atakumira mpeera. Mweraba.